Chocho chouli antiriki akuwado omukisa, jero mwakuwado omukisa, Danny Fleba akuwado omukisa, wajigata nejifuke mikisa. Amina. Jiraka. Era baga mandi walake, chitegezo ino omukisa. Omukisa chechi. Omukisa. Ye blessing jofu neri abantu bewe isiriza akoburu. Oh, that's life. Teri chintu chifa, nga china good recommendation izi. Bulicho ulila chifa. Obo chilabira wonti ya chintu eche sawo inachigenda kufa. Banange, abatu wagala mtu yambe nga mtu protect ingenga. Abatu wagala mtu yambe nga mtu protect ingenga. Kubatu babrandiza mwe. Tompaga kuselera. That's right. Alali. Banange, abagendo kubuza. Bani viuzo kwa mbiawe diyo. Muna nzikiza mbuze. Unjagare nyo. Onjagala nnyo nga ate ompaga nkube bannange oba onjagaliza kuva mu mulimu gwa bannange. Kati King Saha oyogedde ekintu ekirungi ennyo by the way. That's right, no, kyagala kituufu. Maybe you are a very smart guy, but ayogedde bulungi. Abayimbi bangi nnyo era richi webale gwaso gamba nti ndi smart abantu nga bagamba sibera. No, you are smart. You are smart king nimba chikumi anamala kona ingisa wali very smart by the way. Ajili chikumi abili tata no skimbo li smart mzangi chikumi abili kata ngawe king sa chikumi abili kata bayongide mwabi. He's very smart. Kabita King smarter king. Ekintu ekyo kyogedde ekyalaka. Nze nange mmanyi engeri gy'okyogeddemu omuntu oba yeesiza bulungi nga ddala yeesa bulungi ng'aliro fit. Era nikyo olaba n'oyo gwe balaba nga yeeyisa obubi alina gye yeeyisa obulungi. Kanyongerewo ku ekyo okimanyi nti abantu bayisibiweddeyoyokusabira emikisa era katigwabasooka eddakiika ssatu buza King Saha ne nabalala babuuze kati nze kigenda kubuuza aba njala kugenda ku nsonga ya King Saha kyayogedde olaba obeerawo abantu bebeesiza obulungi ate ngobayisa bulungi nnyo. Abantu baba kusabira emikisa nyingi naye nga tebakimanyi. Bakula nti oli wano oli muvaibu oyonoonese. Naye tebakimanyi nti waliwo oyambe bantu bangi. Ate omuntu asobola okwagala ennyo nga lowooza ogenda kukoma awo. Walaba ng'osukka nno yewe yakupulaningira okukoma naye n'anyi. Awo nawo tujja tutuukawo ebibi. Awo nja kujja nga bano bamaze okubuuka.